bogenda ku Google noteka erinya Adam Weishaupt bagenda kuletera founder wa Illuminati. Fena tuulide conspiracy theories obagamba engambo esikwatagana ku Illuminati ne ba celebrities abagambibwa okubanga bajirimu. Kati watyanga nkugambye ntikana akabinja kaddukanye ensi yonna. Ye bwetegereza kana akabonero akali ku dola ya America kali nawe kakwataganira ne Illuminati. Boba Freemasons bajira wa mu Bino. Ye sadaka ki ezikolebwa ba Illuminati ezo ezisuze ensi kutebuuche byonna bisange mweno video. Ebintu byabwe babikumanga bya kyama nnyo, balina amagezi ge beesigalizanga bo, bakola emikolo ne sadaka ez'enjawulo. Illuminati obeno secret society erina conspiracy theory nyingi ezijiri emabega. Muzino mwe muli n'ekigendererwa eky'okufuga ensi yonna kyenkanankana. Already tulinga nga batambulira ku New World Order. Nga tetunnagenda maaso atana subscribing ankusabo subscribing content ngono aleme kuyitako. Illuminati yavaawa mu mwaka ogwa 1776 mu Bavaria, German. Professor eyali aitiwa Adam Weishaupt yasalawo akole akabiina ke ngakano kali tekakkiririza mu Katonda. Ono yali agala kwegatta ku ba Freemasons n'ekigendererwa eky'okumuyamba okufuula akabiina ke akettutumu. Naye bano ba Freemasons bamusaba sente nyingi ze yali talina mu kaseera ako. Johann Adam akabiina ke yali akatumye Order of the Illuminati. Illuminati mu kusooka teyalina kakwate konna ku ddiini kubanga eno ebigendererwa byayo byali bitunulidde enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu saako ne mu ndowooza zaabwe. Chachi yatandika okweraliikirira ku kabinja kano aka Illuminati era mu mwaka ogwa 1778 kano baakawera. Bino byonna Johann Adam teyabikkiriza era yasigala atuuze enkuŋŋaana ze mu kyama. Video eno genda maaso ojiwe ekigalo ogisharingeko ne munno nawe atana subscribing ankusabo subscribing part 2 kuba Illuminati ereme kuyitako. Nsigadde nze Yugi Brain Time twesangeyo mukaddako.